Tosobwe kiddako ku S Media UG. Kugamba amanyi Darulio. Ndoza era ina kyamanyi naye nga ebintu ebimu omuntu. Tojja bipapiro ina bikwata mpola. Kubanga mulimu ekintu kyasobola kunyonya omuntu nakitegeera. Kuba kiba kyamunzikiza kyemba nkozesa. Kati lwali lumu omukadde era nali neebase. Ndi mu nnyumba omwo. Omukadde najja. Omukadde wajja nga ndoota buloosi. Bwe yajja n'ayimirira mu n'angamba mwanange. Era abantu n'angamba ennyumba eno bakusimbira eddagala ku mulyango. Mulyango waliwo ki? Eddagala. Eddagala. Omulyango. Era bwe yandagirira nensituka bwe yamala ngamba ekyo nasituka nentunula bwe nti mu mulyango. Ngoyingira ku mulyango nga wano bwoti woteeka ekigere bwoti. Nkolaba nti basima waliwo ekiguluma ekikoze eki. Ekiriwo. Saasimawo. Nembeera kati embeera naye egenda netandika. Embeera yononeka egenda mpola mpola. Amaya neddoboozi Nabulime Esther SC wano ku Atalk with SC S Media Uganda. Kubuuzaako gwe nawe sinza okubanga otrava. Thank you so much. Okola kyamaanyi okwekumira ku mukutu guno n'otwagala n'osubscribinga ate era n'oyongerayo emirimu gyaffe walala wonna. Tusiima mikwano gyaffe bonna Mahad Vibes, Nambiru Ann, Julie Love, Mr. Lubega Efijao bambi thank you so much. Mikwano gyaffe abatulabira mu Uganda, abatulabira mu Africa at large, n'abatulabira mu Middle East wamu ne European countries, then America ne USA. Tusiima okutwagala. Yes, naye nga Ramal Sania ewandegeya abasiika olusaniya olulungi buli wobeereeyo ng'olowooza kamera akalungi ak'okulya nga lunaku lwa weekend ng'olwo toyagala kufumba ate olina famire olina abagenyi. Ramal Sania abeerawo okusootinga olusaniya lutandika ku $5. However naawe nga toyagala lusaniya naawe ebbeeyi gumu kanaana biki $3, $4 but olusaniya nga ddo $5, $7, $8 oluliko local food obanga si local food. Mulimu chips ezirimu ebirungo oba neziri plain. Ate nga kugirako juice. So Ramal Sania mukubire ku namba eziri awo wansi ajja kuba akolako bulungi nnyo. Wonna oli atuukawo osobola n'ogenda ku Glove ku Jumia no downloading osobola genda ku Jumia ku Glove n'obanga ate oteekamu Ramal Sania emmere n'ebanga ate babikolera ku banguwa emmere empoomu ate era nga malidaadi masavu ku masavu. So Ramal Sania byebamu kubateekamu ssente. Tubaagala nnyo tubeera wano n'emboozi ez'enjawulo nga weeri nkola yaffe nti wano ku S Media tubeera ku inspiringa tubeera twagala mumanye nti ebintu gyebiri tumanye emboozi ez'enjawulo abantu bajja ne tunyumya emboozi ez'enjawulo tuba twagala tulaga omuntu ali eyo nti oba oli awo toli weka ate era omanye nti n'ebintu gyebiri. So kyonna kye kiri mba nkusaba otuule wansi okkakkane obe nga ate owulira emboozi nga zino. Olunaku olwaleero ndina omwami Matovu Khalid. Abadde alina erinnya yaŋŋambye awo naye agenda kwongera oddi tugamba but tugenda kuba tunyumyamu. Tusanyusa okulaba Mr. Matovu Khalid. Nange nsanyusa obbasanga. Amiina. Weewaawo. Nzize. Olina erinnya ly'oŋŋambye. Erinnya lubadde lugero ate nga tenenga sijja bbiri banyanzekka nabala Matovu Khalid n'erinnya lya Matovu ligwayo nti Matovu tegeebikwa. Yeah. Amatovu tegeebikka. Matovu tegeebikwa. Tegeebikwa. Yeah. Buguli olabanga obugundi naye bwe likufumita mu kigere oliwulirira eno kati ninnyo bwe kati. Naye butera kubeera ndoze eyo mu byalo. Ya si kubyalo nnyo. Kale wali osobola ne mwana mwegali wosanga ebisikosiko sinsobola okukozesa. Ndikufumita oluwulirira mutwe. Tekasi kanji si kanene nnyo kati ninnyo kagwa kati nga bwolaba kabanga kakakoola. Naye kakufumita bwe kati okawulirira eno mu bwongo. Kati erinnya eryo Matovu Khalid. Matovu Khalid.
weewaawo so tusanyusa okulaba Quest Media tusanyusa nnyo okulaba bo bali tukyalirako weewaawo nange neeyanziza okunkyaza amina nzize wano tugabaneko embeera ekwata ku nze kuva obuto bwange kuba omuntu abakulaba bwe bakulaba mu kkubo oluusi babawo ekibadde bakusalira omusango naye nga tibamaze kunoonyereza ne balowooza nti kyekituufu kino kiri mu famire yaffe famire ewammwe ewaffe tugenda kwogerako nnyo abantu bano basobole okuba nga ate batuwulira bulungi kwossa n'otutegeera nnyabo nazaalibwa mu maka agali ageeyagaza kye mba nkozesa nti kuba abaana abaseera singa tugenda okukula tusanga abazadde baffe mu mbeera gye babaamu taata yatuzaala abaana bana yatuzaala abaana bana baana abalenzi babiri n'abawala babiri gw'oli wakumeka ku bana nze omukulu gwasookera ddala nsookera ddala mu maama wammwe mu maama yatuzaala abaana basatu maama omuto n'azaala omwana omu mu bufunze maama wamwe yali omukulu yali omukulu naye taata yasooka nga bw'ogamba nti yali kyesobola okukozesa nti wayaki alina pulogulamu yakuwasa mukazi wakubiri kuba yasooka n'azimbawo ennyumba eyaliwo kati bwe yatuuka ekiseera nga sijaga oba yali afunye kuseera yali kyali kirowoozo kye nayagala wase omukyalo owokubiri era yamuwasa naye bwe yali amuleeta yaddira ku nnyumba n'akookerako ennyumba endala ku ya maama yeewaka kati kwe yasika ekisenge n'eddiiro n'ayongerezaako bw'ayongerezaako kuba kitutte emyaka mingi naye nze mu kukula kwange yanjagala nnyo nga bw'oyagala omwana omukulu ate omulenzi ekyenga nkozesa era nyinza ogamba nti kiyinza okuba kyali kyamagero ku sayidi ya taata oba yakimanya nti obulamu bumpi bw'alina taata nga tannafa kuba yafa 91 bw'afa 91 nze nazaalibwa 83 n'emyaka egyo emimpi gye nabeerako naye yandaga omukwano gwe simanyi gusobola kunnyonnyola kati kubanga mu myaka egyo yali musajja musuubuzi era nga ajja e Kampala ng'asuulanga matooke naye mu kusuubuka etandika mabega kyesobola ebiseera ebimu twajjanga ffenna oluusi kati ng'afuna wandeka bwesi bwe namanya oluvannyuma nti yalwala wanjagala tuddukeyo mu kulwala kwe ndoza kundiri ayinza okuba yamalako emyezi 2 ekinene nnyo bulwadde bagamba obulwadde buno siriimu kyemba nkozesa kyayiye ebiseera ebyo kyebakozesa naye ekyo kyonna nti siwe abasinga kyebamanyi kuba okumanya kwa bwekola ki okuli naye bwe nzize enkula ntegedde kyavaawa nganze tujja tutuukawo naye tutwale kiri ekyakola ki kiri kyebagamba kyebagamba sijjaga nti n'abasa kuba saalabako lipooti ya musawo nti kyekyo nange era mbali nagamba nti kyekyo n'atufaako mu 91 naye nga tannafa nti waliwo abalala abaafa wakati awo baganda be lwaki ntandikidde eyo kuba biva mabega okutuuka wano olwaleero wano
nti jjajja oyo kitaawe yalina abakyala 3 naye. Naye abaana ba jjajja ono abazaalibwa ne taata oba baali aba taata mu mwaka ogwo okuva mu 8 kutuuka mu 94 ndowooza buli luvannyuma myaka 2 waafangawo omu. Aho wenyini baganda b'omugenzi. Yes. Okuva mu 8 awo ogenda mu 94 nze okumanya kwange bwe nakomako okumanya nti abaafa wakati awo okuva mu 8 ku 94 buli luvannyuma myaka 2 subira wafaako ki? Wafaawo omuntu. Wafangawo omuntu. Ono nga kiki? Essaawa ezo nali simanyi. Wali tomanyi? Kuba nali muto ate nabo tebajja kugamba nti baali bamanyi. Kyekindeese wano abantu abamu tugabane kuba mulimu n'ayita mu mbeera eyo naye nga takola ki? Nga tamaye wagikwata. Tamaye wagikwata. Kati taata amala okufa naye yagenda okufa ng'ekibanja ng'abeekyalo nti yali ayawuddemu ekyamaama omuto muka kitange n'ekyamaama naye ng'ennyumba yo we yaweereza muka kitange oba maama we yaliwo nti yali we twazimba ye we yaweereza ono kati ekyaffe kyo nekivanga ndowooza oba nnyambewa kuba wawanvuko nsiina we nsobola gezaawo wasimanyiwo nnyo. Wano Kisaasi tudda Kyanja. Nze wala nnyo kuganga boga nti eri nga bolaba mu muti guli eri. Guli eri. Tugendera awo. Eri wawanvu ndo oyinza okubaawo nga half mile. Kati nga bamanyi bajja ne bajja kabugo kakadde tekabulamu bukuku. Ate bali bonna bali yaawo. Tubale nti bali mu nju emu kyemba nkozesa. Kye tuba tukozesa. Olw'ensonga nti oli bagiteeka ku ki? Yaffe. Bagattako. Bagattako bugassi. Taata amala okufa. Nekyenzijukirako nga tannafa taata yampasiza omukazi. Sokoleke. Ku myaka egyo. Atubanga ndaba. Dadi naafa. 9 Kye myaka nga 8. Emyaka 8. Naye embaga yagikolaniza mu 9. Lwaki nti teyakikola bw'atyo nti olw'okubanga ne mukunjagala kuno yale nga bw'okolye omwana wo surprise. Ku myaka 8, ku myaka 7. Yes. N'agenda ewa neighbor ku kyalera yali mulirwana waffe eri. Nayogereza kambeka kuyite kwogeza nayogera n'abazadde. Ndowooza kubanga kubanze nabyekanga buki? Bwekanzi. Nako ne bakola ekidaala ewaka ne bafumba emmere ne bafumba omuceere. Ebiseera ebyo nga yali alina eggaali ya Phoenix. Ateeko ne empya kyemba nkozesa. Ne bakwata obugaali ne tugenda ewa neighbor ne bajjayo omukazi. Ne tujja ewaka. Ne bakola nga bw'okola emikolo embaga ne bateekawo ogundi zaabwe ne tulya. Mwala ne mwala twali bato. Kirala nakikola nga kimanyi agenda obulamu bwe taliiwo. Ate gwe mukulu baana be. Nze mukulu mu baana be. Ekyo nakyo nga manyi buteera kyakola ki? Kyakomaawo. Kati amala okufa tumuziika. Omwana omuwala we baamuleetaawo. Yejja era n'omukono ajja ne bamuwa enkoko ye naye bwe yamala era n'addayo. Omwana? Tekyasigalawo nti yasigalawo. Naye kyo kyali kimaze okukolebwa. Omwana n'addayo ewaabwe era twali bato. Nekikola ki? Ekiggwa. Nze ku lwange nakitwala nti bwe nkuze ne mmanya yali akola ekintu kye ndimukola ki? Kye ndimujjukirirako. Bambi. Kati ne tubeerawo. Bwe tubeerawo nga bw'omanyi nti abakyala waliwo embeera ekaluubiriza oba kyemba nkozesa oba ng'omuntu kuba bwe yafiira ne maama yali akyali muto n'afunayo taata omuto n'aganza maama kyemba nkozesa. Mami wo?
byonna sandi byonna eka nkijjeyo kyonna mala muganza kati ne maama oyo omulala era maama omuteera naye naafunayo omwami omulala naafunayo omwami omulala naye bwafunayo omwami nga bumanyi nti embeera oluusi bibeerawo kati maama ono omwami gwe yafuna sijaga nti yali webweru ate era yali taata wange taata omuto azalibwa ne taata muganda w'omugenzi muganda w'omugenzi yafuna bufunyi wali kati era netubeerawo nga tajja waka nti nga bwogaa naye ekintu kyona kwaya yamuzaalamu ne muto wange era omala kuba yamala n'amuzaalamu muto wange kati n'oli maama naye gwe yafuna naye n'amuzaalamu ki omwana ye maama oyo oli omama omuto ye yafuna bweru omwami gwe yaddamu yafuna bweru okay kati bwamala ne bazaala n'okuzaala kati bazaala manyi 93 maama kati nze kye neerabiddemu nti taata mala okufa waliwo jjajja ow'embalala akola ki ajja bwe bamala okuziika nantwala wa embalala nga akugjawo wano nanzijjawo nantwala ebihalwe bantwala embalala nga akututte n'ekigendo kikubeereeyo kubeerayo nsome okay naye nali mulalu kimba nkozesa nti mu bulalu bwange bwe yantwala embalala ng'omwana yenna nti baawa kututa oba olina okukola kuki ku mirimu kati yali alina embuzi ewaka awo oluusi naye nga oluusi agamba genda olunde enki genda olunde embuzi naye nga gamba ogenda okulunda oluusi olaba akubonyabonya naye nga si bwe kyali abakuyigiriza kukola era kye nakola natoloka buki butolosi nva embalala nkomewo ekyazanga natambuza bigere ebiseera ebyo waliwo ekitundu bakiyita neekongolero ebiseera ebyo ndoza naye gundi ensolo zaalina nnyingi mu zoo waliwo ebitundu nga birimu ensolo nga bwogaa nti abantu tebaali bangi ate yazaali ensiko yali kati ensiko yali nyingi kati abasirikale be bannonda ne bantwala mu balakisi ebiseera mu neekongolero balakisi bantwala mu balakisi ne bambuuza ovaawa kunze nva wa jjajja wa eri ne bambuuza olaga kunze ngenda Kyazanga ne bambuuza amannya ge muzeeyi wange naye nga bagamba ne mbannyonnyola ne bantwala ne bateeka mu ki mu balakisi banteeka mu balakisi ntoza ne balanga nali ndi awo nga jjajja akoze eki era bwe yankima bambuuza kunze simulabanga nako ne bagamba simumanyi ate weegaana omuntu nga sagala kuddayo ewa jjajja olabire ddala mirimu mponyabonye njagala kuddayo waffe kati eri waitokola ewammwe anti obuto eri obeera edda lwozannyo olina bwozannyo nga bwogaa nti omuntu bw'abeera ewaka ku kyalo okwazaaliddwa abaana bazannya nabo baki naye ewa jjajjayo ate nga tosobola kgenda kuzannya obeera waka ogenze ku ssomero ova ku ssomero n'ogenda olunda enki embuzi so kati awo mwegaana basigala nga sisobola kukola ki mukuwaga etakola ki takumanyi leeta omulala kati waliwo omugenzi taata Akimu naza 92 ye yajja ne bambuuza ono ye omumanyi olwokuba nali manyi nti avuddewa waka ne bagamba oyo mukola ki omumanyi era yeyanzijjawo nanzizaawa yakuza mbalala yakuza Kyazanga sisobola kudda mbalala yanziza Kyazanga okay nenzira ekyazanga mu 92 naye ekirala kyembuse nti ekyaleeta obuzibu bwonna nze nasikira muzeeyi nasikira taata obuzibu butandikira awo kyendowooza ndowooza yange okay kubanga maama oyo omuto omwana gwe yali azadde yali muki yali mulenzi muto wange kati nze nasikira taata olwo omanyi ebiseera ebisinga munsonyi okukolesa ebigambo nga bino abazadde baffe bwe batuvaako wabaawo enkaayana ebintu ebyaliwo ebintu
tebyaliwo olw'ensonga kayana tekwaliwo nnyo olw'ensonga nti yaleka ebibanja naye yaleka abyawudde naye mu maaso alina ekibira waliwo ekyali ekyekibira teyakyawula n'akirekawo kati awo tugenda kutuukawo nawo so okomawo ekyazanga netuuka ekyazanga nzira mu life ey'ewaka ng'abaana bwe babeerawo ne tubeerawo naye bwe tubeerawo maama yali alinawo ebintu byakola nga ye kuba yali afumbako ekimigaati biki maama oba maama omuto maama wange kati bwe tubeerawo ne tusoma naye kusoma kwange era ngeri gye nali nyina eddalu nga bansindika ku ssomero mu wiiki nga nsomamu emirundi 2 oba emeka 3 nga sigendayo buli nnaku nze naye nga kyannyamba naye nyina omutwe gwange kubanga bwe twasomeranga nze nasomanga wiiki emirundi 3 oba 2 naye saakwatako kifo wadde kyakuna bwe mba sikulembedde waliwo omulenzi ebiseera omuto munnange kyemba nkozesa bamuyitanga Nsimbi nga yakola ki nga yakulembera otambulira mu kisooka kyakubiri nemba sikulembedde Nsimbi yakola ki yakulembera so singa nti nasomanga buli nnaku nga bwe yakolanga naye tasobola kunkulembera kati nga waliwo n'omuwala omulala yakwata ekyokusanga ne munne era omuwala ye ngakwata ekyokuna kuva mu piwa songa ebifo byammwe mwabyekwata nga twabyekwata byaffe nakoma mu pifo nenkoma ntya mu pifo kati bamala kati 95 lumu embeera weetabukira weetandika okutabuka maama yali mukyala musirisi era mukwatampala asanga mu kiyungu kuba olwo mbeera nga omanyi nti waliwo embeera ebeerawo ne mwawula kati maama n'afuna ekiyungu ekikye maama bw'afuna ekiyungu ekikye maama lwokuba nze nakeera naye n'agenda mu kyoto nga bugenda ogenda okufumba caayi yagenda okutuuka mu kyoto yasangamu ekiriba nga bakisanze nga kiri mu kyoto ekiriba simanyi bakyali kyansolo ki oba kyansolo ki naye nga bakitadde mu kyoto nga kiri mu kyoto wasangamu ekiriba n'akijjamu era ye kuba omuntu abaako ebintu bye nga ye n'akitwala yakisuula mu ttooyi nakirabako wakisuula mu ttooyi n'oyitawo ebbanga wayitawo ebbanga oyo muka kitange nikuyaga nti yali maama yazaala omwana muka kitange nakola ki n'azaala omwana kati omwana oyo yali atambula nga tazise n'okwogera bwakya ku makya bwali tebunnakya kawungeezi n'akwatibwa omutwe omwana nga buganda omwana bwafunye musujja omwana bwakwatibwa omutwe n'alwala ne bamuddusa nga buganda nti omwana bamuddusa omwana embeera etabuse kiki nebamutwalako ewawa mukadde yali mulerwa kyemakozesa kamuleke Naalongo bamumanyi nkome ku kya Naalongo ali eyo kyakanyeenya omwana we bamutwalayo ng'omanyi nti omukadde aba amanyi nti kino ku ddagala nga biseera ebyo baba bamulerwa bamuwa ku ddagala bamuwa eddagala bwali bukya omwana teyasobola kulama n'afa omwana bw'afa ne bamuleeta kati baali bagenda mu ssaawa y'okugenda okuziika ne muto wange oyo gwe yazaala era muka kitange nga situnaziika oli akoze eki afudde ku ssaawa y'okuziika ne muto wange gwe yazaala mutaata muganda waffe naye akola ki akwatibwa alwala omutwe kati naye bw'alwala omutwe embeera neetabuka ng'era bwe yakoze eki bwe yatandise
ne beekuba kubanga abantu abaki abakulu bajjajja kuba baaliwo. Mukyala n'ayogera n'agamba bannaayo omwana wange omwana nakoze kino na kino bataase omwana. Yagamba ki? Bemulugunyizaawo ng'abantu abakulu ne babimugayagaayamu ne babikola ki? Omukyala oyo oli omuto. Yes, ne babigayagaya ne bajjajja. N'ayogera kye yakoze? N'ayogera kye yakoze oba kye yakola. Galaba n'ono akola ki? Agenda. Ne badduka waliwo omwami omusawo. Omwami oyo bamuyita mwami Kawaasi. Era n'abatuma enkoko era ne bagenda bagula enkoko yakkakanya embeera eyo. Yawona? Yawona. Omuto wange yawona. Kati bw'amala okuwona oli gye twamuziika. Kibi nnyo. Kati ono n'awona. Ono baseevinga ono baffe tukyali baana. Ebyo byonna mbikola ki? Obijjukira. Mbijjukira. Kati ati bamala okuwona omwana oyo ng'awonye ne baziika buli omu n'alina okukwata ki? Okukwata agage. Bw'akwata agage naye ne basigalawo ng'abantu nti era tikabulamu era embeera eyo esigalawo. Ate basobola okulwana naye basobola kulaga abaana oluusi kibeera mu nzikiza. Bo bamanye kibakola ki? Bo nga bo abakyala. Abedda. Abakati balalamu. Abakati balaga. Abakati balalamu. So entalo ne zitandika. Maama wo ne mama wo muto. Olonga kiki? Mami wo olinga agamba ono yamutidde omwana? Already yali amanyi. Naye anti omuntu omubi ye tabaako nsonga. Ye kiba kikula kye kyesobola okukozesa. Kuba omuntu akuloge watali nsonga. Ne bw'oyambala obulungi oli n'akulaba ng'oyambadde. Kimunyiiza. Ne bw'okola obukozi kikola ki? Kimunyiiza. N'oseka. N'oseka. Gundi aseka ansekeredde. So oseka bibyo. So otalutandikira awo. Nti mu kutandikira awo ne byonna situmanyi ffe abantu laba birabe tusobola kumanya kikikola ki? Lwaki okuba mu senior 4? Saatuuka mu senior 4. Ki ekyatuukawo? Mpisiri. Ddaluuli yange. Ddalu. Ng'ovudde ne ku kyeddalu. Omwana asobola okugaana okusoma nga tagaanye naye olw'ensonga ezimu omwana asobola okubeerako ekizibu. Naye temusobola kiraba. Sijaganize ndaliko ekizibu. Nekisobola okubaawo kuba ntunuulira abatulaba n'abatuwuliriza nti waliwo ekintu ekibeera mu nzikiza. Kyotasobola kulaba. Gwe nolaba omwana nga mulala ng'olowooza ddalu lyaki? Alina ddalu. Jjajjange oyo yalina eddalu. Kuba omwana eddalu ya jjajjaawe. Kati bwe nzirayo ku bantu abazze ku bamuzeeyi bange bano beggamba okuva mu 8 okutuuka mu 94 abazze bakola ki? Abajja bafa. Byonna nti mbiraba kati mu bukulu kuba biri era nga birabibwa omuntu kugamba mu kiseera kino ebiriwo olwabyo ebimpa biri ebikola ki? Ebyemabega. Olwaleero bwe tutuuka mu 94 eyo oyo omwana amaze okufa embiranye yasigalawo. Embiranye bwesigalawo twali mu nju nga bwe gani twali ey'amaama eyo yali bagiteekako buteesi. Bagigattako. Olunaku lwaki olunaku lumu enkuba n'etonnya. Ffenna twalimu. Maama oyo yalimu ffenna twalimu ng'enkuba bw'etonnye. Lwali lwa ggulo enkuba bwe yatonnya situmanyi kibuyaga gye yava. Kibuyaga gye yava yatikkula amabaati agaffe ag'amaama kyemba nkozesa ne gabuuka ne gava ku nnyumba akasolya ne kavaako oludda ne gabuuka ne gagenda mpaka ku kibanja kya maama gwe baali baamuweereza ewuwe. Ne kuvaako ag'amaama oyo nka kitange ne gavaako ne gagwa ku ewuwe
kyemba nkozesa ku kibanja kye go gavaako ne gakola ki ne gagwa wano uwe kubo agaffe gavaako ne gagenda mairo ne gagenda okuva nga neri gye nkugambye lwaki ntandikidde mabega ne gagwa eri era olunaku olwasula wa chairman yetusuzaako ebbanga bwe twasula enkeera maama n'agendera ku kibanja kye kuba ekibira kyaliwo ne bagenda mu kibira ne batema emiti ne bazimba n'azimbayo ennyumba wa eri ku kibanja kye era wegaagwa yakola ki yazimba nono n'asigala wano olwo kati lwakitemwa mami lwaki teyajja mabaati gali n'agazza anti ng'omuntu yenna g'ogajjayo ty ogazze gwolowooza lwaki gaabuuka gave wano gagende gagwa eri ye gaatuukayo gatya gwali walamu wanvu jjukira lusuku ebintu si kyererezi nti kyali kyererezi nga bwogamba nti lusuku kuba kyazanga nsuku era zaali nsuku nga wandi nsuku ezigudde akale so erina kusigala ku kibanja kyo ne tubeerawo kati ebiseera ebyo wanne muvaawo kuba kibanja kuba muzeeyi nga bwegambye nti yaleka akisaze nga maama ekikye kiri eri wadde wano wewaali ewage ali amaka ne walimu ki muka kitaffe tugambe ebyo bali baamuwa ye n'ennyumba yonna ennyumba teyali yawaka kuba ebiseera ebyo yaliwo nga gye tukola ki naye ng'ekibanja mweri bakiwaani kitegeeza baali bagiwadde oli kati era yali entandikwa bone maama netuzimba eri no nakola ki nasigala wano kati ng'omwana akuze eddalo kiki nali mulalu bulungi neŋŋamba nange kanzimbe ng'omwana envubuka olunguvubu tandise sali mukulu naye nga ntuse emyaka 13 14 ndaba ddalo lyange neŋŋamba kankole kikanzimbewo neŋŋamba maama tugamba maama nti njagala nkolo ntandise kati ntandise okufuna ku ssente oba kyemba nkozesa si kufuna nti naye nga bwogamba nti natundanga ekibanja kyali kinene nga bwoga ekibanja kinene actually to compare ekibanja kye baawa maama wo n'ekibanja kye baawa muka kitaawo oba olaba kiriwo ekyali kisinga obunene byonna binene ettaka ga mu kyalo gaba manene buli omu baamuwa ekimugwanidde ekimugwanidde wadde ng'omukulu ye kiba kisingako naye nakyo kyali kiki kuba bwegamba nti okuva nga n'okutambula half mile kitegeeza waali okutuuka ku kyaffe ate kitegeeza waali wanene kati bw'okkirira wansi nga si bye bino ebyawano ng'okkirira wansi ng'ekisinzi tosobola kulengera na wansi mu kiki nga kinene nga n'ekibira kyo kiri kyokka kinene so ogamba otandika okufuna ku ssente wali otandise okukola nali sikola naye nga bw'omanyi nti taata yanjagala yanjigiriza ssente ekintu ekyobulabe ganga yampanga ssente kati nenkula nga mmanyi ki ssente kati ffe ebiseera ebyo twali tulina obw'10 obw'20 kati nga ne bakuwa kati obw'10 nga ogula paani 10 ne bakuwa akabi n'ogula paani nga bakuwayo nekine balance kati nga zo ssente zo ampa era ng'ozaagala era nga nzaagala ekintu ekyobulabe tujja kya mu maaso kati taata bwe ŋŋenda nga nkula eddalo lye nnyina nga ŋŋenda nga ntema nga omwana wa yenna nga ntema amatooke oluusi nga mugamba tafa kuba tosobola kugamanya gali mangi amatooke gabeeramu kati ng'otema n'otunda n'ofunayo akasente kati ng'ofunayo akasente n'ogenda nga ekyanyirwanga ne tuyiga firimu kati ngamba maama kati nendaba nga ndaba musumbuwa naye nga ng'ayomba ne mugamba mpaaka ewange nkole ki nime otuyingidde mu 9 nga mu 5 ngamba kale n'ayita jjajja nanga mutaba muzzukulu we ayagala kinagaawo papa ulikanga mwana wali wabeera omulamu gamba lwa kino kinaamuwa emirembe n'atereera era teyankalubiza n'akola ki n'akuwa nampa
ne bansalira ne bampa n'emyaka kijoowa muwadde kwonoonekera ddala nga tunda kusoma ne ngenda mu firimu ne tubeerawo kati ne ntuuka ne ng'aka nzimbe n'ennyumba mu kibanja kyekyo era we yasalya wali kumpi naye nangamba dembe ne mmanya nti waliwo ekiki ekibira emiti naye sigenda kugula migule kuba ennyumba z'omukyalo ebiseera ebyo buvubuka kugambe nti ogenda mu kibira n'otema miti gyo n'ojja n'osima ebinnya n'osimba miki emiti gwe maanyi go gegakola ki gegakweyimirira nga enzigi oba obugalani obuwulire obwo bwa butto bakozesa obugalani bwa butto mumanyire obugalani oyo ebiseera ebyo kati ng'okwata akagalani n'ofuna obugalani bwo n'obukoona n'oteekawo oluggi n'ogira n'okubamu obusumaali n'oteekawo oluggi ate waggulu okozesa ebyayi twakozesanga byayi so n'oba n'amakaago n'oba n'amaliya kati n'ennyumba olowooza nagisulamu kati mu kuzimba ennyumba ntandika ennyumba eyo emiti ngenda ngitema mu kibira bwe ntema emiti mu kibira maama oyo muka kitange ngamba talina kutema miti mu kibira ngamba sina kutema miti mu kibira ekibira ekya kitange ngamba ate sina kutema miti ngamba ekibira kyange ekibira yali engeri maama gyali omusirise bambi ng'ekibira yakyefunza kimba nkozesa kati oli nga yamulekera ekiye kita talina buki amuwadde talina kuyomba tayagala ntalo kati bwe ngenda n'entema y'emiti nga ngitema bwe nagitema nga ngisomba kati mu kugitema yaŋŋaano gikola ki ogitema naye n'ogitema lwampaka nengitema lwampaka nengisomba kati mu kugisomba nengiteekawo bwe nagiteekawo nagikola nagikola ki nagisomba nagizeewo ngamba naye kiki nga nimpadde emiti gyo nga tolina kutema mu kiti mu kibira nemuganja gitema nga tolina gitema nga bwomanyi nti eby'abaana ate ne maama najjayo omuggo nga gakuba nensirika nali waggumi nenzirayo nenkola ki notema emirala najja naki kati olwo kyessaamanya tumala okuvaayo nga ngamba bwegaye nti nyumba bwe yagira amabati gagenda eri maama asengu kati ono taata wange omuto yazaala maama omwana ate era kati ndoza maama nga omanyi nti ebyabantu bafuna okukyanga ne baawukana kati ate n'aganza ono wani omulala era kati ntema emiti egyo kati we baayawukana n'ono maama ate nawasooli aba tamuwasiza kugamba nti nga bw'ogamba nti oba yajjaawo kati simanyi oba ani aba awasizzaani teyamuwasa nti amutwale aba ayagalanira awo n'amuzaalamu naye olwokuba kati amaanyi ge yali alina ku kibira nga alina sapooti yaliwa ya taata wammwe yataata muganda wa taata wammwe yes kati ntandika okuzimba aŋŋaana era namubuuza ne muganda n'ekibira bwali wajja n'ekibira kitange yagula ekibira kino si kitutte ntemyemu miti oŋŋaana otya kati kyamunyiiza bwe kimunyiiza nga bwagamba nti omwana oba mujeemu oba tawuliriza kyemugambye kati waliwo omwami kama musaasire yali wa defense oyo amuleke kati nga bamunnyonnyola
kati naye olw'okuba nga bamunnyonnyodde nga bwe gambye nti okumanya n'okutegeera byawukana ye teyafaayo kuwuliriza tugambe yawuliriza yabale ayinza okuba yali mutukalaba nti oba nnyonoonese bakitwala nti nkoze eki nze nnyonoonese nekye naliko nali nkimanyi nga bwogamba nti omwana ye waba alina kyasimbye kisera ki kyaba akola ki kyaba ayagala era ne bakwatagana ne bankuba kunze togunywa oguwanda kati onkuba ekibira kya kitange ekinkubya kyekyaki nankwata jambiya nga nsaawa bitooke ebyali awo nsaawa ebitooke neŋŋamba ne mugamba era naye yali mu nnyumba ngambe yabyayi ne mugamba gwe n'ennyumba njajjooki kino ekibira kye munkuba ekimwana otamamu nti kya kitange yakikola ki yakireka yakigula kati oŋŋamba otya sijja kutemamu miti nkigenda ne kwerosi naye yali mukwata mpala bambi era ye nga nona kintu kye ng'akizaawa ewaka nga nona nze kyentegeeza nga kuzza waka bagamba njagizimba basaaga olaga eryani batuka ne bankongokako nga nzimba ki ng'ozimba nteekawo omusingi gwange nga nsimba miti gyange nga nsereka nnyumba yange nga njikuba kado nagiyingira kakyalina kabisi nga njiyingira bwe nnyingira ennyumba naye nga nnyumba mba neebase kugenga obuga saakimalamu wadde ni myezi 2 wadde 3 mba neebase nga wulira ebintu ebikaaba wulira ebinyonyi ebikaaba mu nnyumba kati ng'ekintu kijja ne kinyigira wansi nga kintuga kati nga kikunyigira wansi nga kintuga simanyi nkoononye bwe kintuga ngamba kiki mbeera etandise okwonooneka nga ngamba maama ne mugamba maama waliwo embeera eri bwe nene kiki ngabireka awo nga nkugamba amanyi ddaluulyo ndowooza era alina kyamanyi naye nga ebintu ebimu omuntu tojja bipapiro olina bikwata mpola kubanga mulimu ekintu kyasobola kunyonya omuntu n'akitegeera kuba kiba kyamunzikiza kye mba nkozesa kati lwali lumu omukadde era nali neebase nga ndi mu nnyumba omwo omukadde najja omukadde wajja nga ndoota buloosi bwe yajja n'ayimiriramu n'aŋŋamba mwanange era batubira n'aŋŋamba ennyumba eno bakusimbira eddagala ku mulyango omulyango waliwo eki eddagala omulyango era bwe yandagirira nensituka era bwe yamala oŋŋamba ekyo nasituka nentunula bwe nti mu mulyango ng'oyingira mulyango nga wano bwoti wootereka ekigere bwoti ng'olaba nti baasima waliwo ekiguluma ekikoze eki ekiriwo saasimawo nembeeramu kati embeera naye egenda netandika omanyi embeera yeyononeka egenda mpola mpola kati kulwala saalwalako sijja kugamba nti nalwala naye nga oli obulamu era olina ebintu byolaba ebyenjawulo kati yali 9:98 era nenziramu wayitawo ebbanga ttini waliwo taata oyo yali ayagala oyo maama yajjako mu nnyumba omwo mwalina misana nga mwendi bwe yajja mu nnyumba nalimu nga mwendi naye simanyi kikyambikka wanze nkimanyi embeera gye nalimu kati najja mu nnyumba nga mulaba n'ayingira bwali ku makya ssaawa nga 3 bwe yali ava mu nnimiro bwe yayingire mulaba nti akoze eki ayingidde kyesimanyi oba yali ye naye ekifaananyi kyenakola ki kyenafuna n'ayingira mu nnyumba yayingira mu nnyumba n'ajjamu akaseppiki naye nga njagala mugambe wasuza otya taata naye kyannema okukola ki okwogera naye nali ntudde nga bwe tutudde wano n'afuluma gwe nalaba n'afuluma n'akola ki era nakyebuuza kizze kitya naye nenkira nali nkyali mwana nenkireka ne wayitawo ebbanga si ddene era ndooza
bijja kumukumu ne wajja muzeeyi wange yennyini taata yali anzaala yali simulootangako kulu nasooka era yajja n'aŋŋamba mwanange goba endiga eyo gitwale ku lusozi waggulu yannengezaayo bayitayo lya kibiriizi yandaga mu mayinja eyo waggulu nemanya kirooto buki mbulooto nkireka awo embeera yatandika okuna mpulira sikyalina mirembe waka kubanga sina mirembe nempulira emirembe gikoze eki gikuweddeko yimpeddeko ne bwe ŋŋamba maama talina kyagenda kunkolera sirabawo njawulo sirise kati nemugamba maama omanyi nti mbadde nsaba ntunde nga sinnatunda nsaba ŋŋende ewaani ewa jjajja embara jjajja omusajja naye yali kumpi awo naye yali yatunda nga yasenguka n'agenda ewaki ewalala yagenda nemugamba nsaba ntunde ŋŋende ewa jjajja naŋŋamba tewali naŋŋamba naye sikukwasa ku ssente kunze tewali buki sikukwasa ku ssente kugamba bwatunda sikwata ssente jjajja yalina okunkola ki yalina ozikwata agulire gye ŋŋenda nanga talinaako buzibu kati kyendeseeyo nga sinnatuuka kutunda maama amala okumpa kuba bwe yampa waali wanene nga sobola kulimirawo wonna nga obuga nti waliko olusuku n'ekisenyi omuntu wasobola okukola ki okulimira waliwo senga wange yali azaalibwa senga wange ddala ng'azaalibwa ne taata naŋŋamba mpa mu kisenyi nga nkola ki nga nnimirayo kuba nali sobola kulimirayo wonna nemugamba lima n'alimirawo sizoni nga bwoga nti muntu adde abeerawo ng'alimirawo ki alimirawo bulimizi naye tukakisa nemugamba senge watu wange njagala kukola ki kutundawo nambuuza kasa mulaga bwe kityo naye namugamba njagala kukozesaawo nga kimanyi nti njagala kukola ki kutunda singa yaŋŋamba ekigambo teyakiŋŋamba ku olwo wayita nali ŋŋenzeeyo tiryali ddene za weeks ng'emu kuba yali mitala nga bw'ogamba nti ekitwawula nga bw'olaba mu kisenyi wali teri mitala kati mitala neri bayitawo biki mitala kati bwe nagendayo ewuwe twali tuva mu tawuni ne mutabani obudde ne bunzibako neŋŋamba kati nga nti okuyita mu kisenyi nga kansulewa senga njagenda enki kumbe kyesimanyi nti ekyomugamba nti owantu wali njagalawo kyakola ki kyamuyisa bubi era senga bwe nagamba ngenda kusula yaŋŋamba n'abaana baaliwo naŋŋamba sebo yagala kukozesaawo ewantu olaba kitawo yafa n'abireka naye ate ggwe kyannuma nenkireka saamanya kigambo kyonna nali ŋŋenda kusula we naye naguma naye nga kantambule ŋŋende ewaka kapita mu kibiina naye nakiteeka mu bulongo bwange nekiteeka mu mutima gwange neŋŋamba siridda wasenga niwalifa sirikola ki toliziika naye nakyerekereza nga ki nga nze nekiteeka mu mutima gwange kyannuma era nakati sirinnyanga mu lulyo kuva samaziika ate sirinnyanga mu lujjalo ate siririnnyayo si mu bubi naye nze nakiteeka ku mutima kireka bwe kityo kati era lumu tudde wano ku kyennyumba ennyumba bwe nnemerera nenjogera ne maama ne mugamba njagala kutunda ŋŋende ewa yajja naye nga tekirina buzibu naye jjajjawo yakola ki yakwata ssente gwesigala kukwamako ssente kyeka ssente zaali zikwonoonye nti tewali mutawaana nga ŋŋenda ewaani ewa jjajja nga mutunda sitwatundirawo nasooka ŋŋenda ewaani ewa jjajja omunonyagula naye mu kugenda ewa jjajja waliwo nali nnimye lumonde ng'ali mu lusuku kuba wali wanene nga waliwo ekitundu nga buganda olusuku tosobola kubanga lunenyi wabawo ewantu wewaafu nateekawo lumonde nga mu kisenyi ntaddeyo obummonde ne kasooli kati bwe nali ŋŋenda nanoonya transport ne ŋŋamba omwami bamuyitanga Mwesezi era gwe twaguzaako n'ekitundu ne mugamba lumonde ono mu kasooli
mpaamu ssente omunanga njagula buki emuga obumonde nabulekera maama kasoli namuguza mwesezi era yampa ssente kati lumonde yali mu lusuku nina omuwala gwe namuwa yalinga boga mukuze mwenna yali omuwala wa neighbor omuwala oyo ne muwa lumonde oyo bwe muwa lumonde oyo nga bogamba ati nga amukoola yali ali mukoola n'asanga olugoye olukakose lugoye ne yali yirizi nga nsibe ngiri mu kikata kya lumonde kubanga boga nti eri mu bitooke kikata nga kiri ku kitooke n'agikuulayo kati nga boga nti okoola n'osika ng'osika kigoye n'agijjayo kati bw'agijjayo byonna nabimanya oluvannyuma olunzi nagenda ogenda dda wajjajja ya nagenda wajjajja bw'agijjayo babi nga omanyi eby'abaana agisumulula atandika okukola ki ayagala kumanya kirimu ki ekirimu oba biki ng'asumulula mwala yagwa eddalo mwala baamutambula nze emyaka kumpira mu misagi emyaka egi olwagisumulula bwati nagwa eddalo simanyi oba kyatwala bbanga kyawo naye tekyatwala bbanga ki deni n'agwa eddalu naye nga bwe nkunyonyodde emabega kyensobola okugamba nti kitaawe yali muganda wooli omusajja omusawo gwe nabanyonyoddeko emabega yajjanjaba muto wange baatwala enkoko kutaasa muto wange ono yali alugenda naye bajjanjaba omwana kumpi emyaka 2 nga tawona yagwa eddalu lwaliyiza eri yejja muki kitegeeza singa nze nagijja musimanyi wa gibyandikoze eki gibyaligweredde n'okuvaawo kitegeeza waliwo ekyali kikola ki kyantaasa okuva ewantu awo okuvaawo ndyoke ngambe ngende ewa jjajja omuwala yagwa eddalo omuwala bwagwa eddalo ne bamutambulira baatambula ne batambula oba kati yawona simanyi kitute kati bwe tumala oli wajjajja ndi wajjajja naye kiri ekintu nga kinzigira kati nga kinyigira wansi nga kyava mu kunyigira wansi kati nentandika okufuna omusota kuba sijja nga gujja ne guneezingaku nga mba neebase ne gujja ne guneezinga kuki ku mukono mukirooto oba nga weebase kati nti bw'oba weebase ebintu byamu kyatugenda kusuzaako ttaala mpulira bulungi nenze mba mpulira nti gukoze eki gukwezingiddeko guneezinze ku mukono kati nga nzukuka ekiro nempoga jjajja nambuuza kuba jjajja mukyala oyo gye nali nambuuza kiki nemunnyonnyola naye nga gwe wokyogerera jjajja musajja tayagala kuwulira gamba twakula tumanye kateri bintu bya mpewo tewali bintu ebyo teri bintu ebyo era nga woogira bya stan Swaitan rajim tayagala kuwulira era wokyogerera we tokola shiriki naye nga bwe nzuukuka bwe nti kati bwe gunzingira kati nga bwomanye nti otya baba oti nga okukwata omukono n'okuba ku gundi mukutya ennyo okuba ku kisenge naye tegulina kye kati nti nga gwezingulula oguwulira kati omukono okola kigutta kati bwebuzuukuka nga gutta nga okubye ku kisenge bwe nga nkuba nga bwezuukira mu kutya kati kintu ekyatwala ebbanga nga nkyoge jjajja nagamba mwana kati gugenda kukolera ki jjajja mukyala ma jjajja we tabikola ki tabyagala simanyi bwesobola kukuyamba nembeera kati era n'ekibanja nekitundibwa bwekitundibwa sente jjajja yazikola ki era nagera nangulira we yakola ki oyagulira era kumpi newe olwo tubala sente nga mmeka ebiseera ebyo yali sente nyingi kuba zaali $1,800,000 bambi naye ebiseera ebyo ya 98 zaali sente bakwadde nga bumeka oba wano kati nga bagulira ettaka yawo nga nawe wanene yangulira kati bwe yangulira naye nga omanyi obuto bino bibaawo otya naye effujjo lye era osigala tekigana kutambula osigala otambula ng'omuki ng'omusajja ng'omuntu asaali musajja ng'omuntu ng'omuntu eddalo kati ekintu ekyomunzikiza kitakutadde ku ttaka
so okumanya nti mwana muki mulwadde ya kuba oba toli wansi mwana omuto omanyira nti mulwadde ng'ali ku ndiri kati bwe yangulira mwalimu n'ennyumba era nga bategeregere mbani ne bannaakola ki ne bannaavaamu bali nga batukisira nga bava muki mu nnyumba nga ngamba nange ngende mu nnyumba yange nkole ki obeeremu sijja kulima nti nagibeeramu ekiri awo kati bwe ŋŋendayo yakutawaanya sijaga nti yantawaanya kati bwe ŋŋendayo mbeeremu ngula ebintu nkola ki n'omuvubuka ntandise bandaba balowooza kuba kati omwana emyaka egyo okuba nga olina woguze ne bagamba nti awuwo kibanga kiraga balabanga gwalina ki ssente oba ya so oyina ewuwo olinamu nnyumba okuze n'ebintu by'omunda kati omuvubuka gumidde ebiseera ebyo twagulanga busapatu nga okakuuta n'okanika kabalaza wakamusana nekakawe kati wagula kati kabbulu ka red bonna obugula red ne bbulu naye okusinga bbulu yali ayaka ennyo umoja n'okuuta ekigere ku jjinja n'olinda kyake kigamba tojagala kiddugale n'okyanika wali kikale nga kwe mwambala nga okambala oba muntu waddala nga balaba kwegwanyiza naddala emyaka egyo bala kulaba nti nga kasapatu abanani nga bo bananyumirwako nga bwetwanyumirwa ife tetusobola kunyumirwa okuta akasapatuko nembeera mu mulembe ogwo jjukira nti biseera neetengeredde kyemba nkozesa ntandise obulamu amatooke ntema olina olusukulo nga wootunda emmere weeri kati nga bakuwa ebirowoozo okole ki owase osobole okwezimba nzeye nga ndaba muwala ate oli gwe bakuwasiza wakola otya oyo ye anti biri byali bya buto olwo taata yali kigamba ndaga kya oba nyaye kye naamujjuukirirako kye mba nkozesa oli gyali era ye ali eyo waabwe ebyo byaggwawo byakomakoolwebakuwasiza so ofuna omwana muwala nga sijaga nti nafuna nga nkwana mwana muwala nanjogera ate ebyekivubuka nkwana ya tojaga nti oba tosobola kugenda gamba omuwala era bakukwanira muki omuvubuka oyo ali atya muvubuka mulungi alina empisa n'omuwala bwe bityo kati nga ogamba embeera y'abaana mukukuta abazadde oluusi baba tebabikola ki tebabimanyi naye babimanyira omukwano ogw'ekivubuka tegukwekebwa naye babagamba bwenja kusiba va ku muwala wange kuba jjukira nti osobola okwagala omuwala omukadde abakadde abo tebasobola kusiima lumu kujja ng'ogenzeyo muki naye kati nti omwami ye yali tayagala nga buga nti ate nga mutuufu kuuma mwana we nanyina okugendayo obugenzi mu butongole kati era nga ebintu wabawo ebyetaagisa nimu musigalamu ebbirira kati jjajja ebiseera ebyo yali nga ntumya ebyekyalo bisaasaana mitala giba kuba jjajja wabibuka byalo nga bijja okutuuka ebuba bisatu naye nga ntumya nga mwanange agambye yagala muwala wa gundi ye yambuli awazina nga atoleeta wano munyarwanda kuba baali banyarwanda omukyala oyo omuwala oyo naga tebabaagala ye nga atoleeta munyarwanda nze sikinamu ko jjajja nga nali mwagala era n'omukyawa lwekyo byali byakiteera nga omwana emyaka egyo okukyawa tekuliiko gundi nti nakukyaye nkutabutiri siikuddira ani balamu okugamba toleeta wano munyarwanda omuntu oba omwagala ogamba mundeke nali seetegese ebyekivubuka nti so mukutwalize wamuwuliriza namuwuliriza era yaŋŋamba so omwana ndali nomugamba ebyo tobyogera obyerekereza omugamba mbali manyi omugamba omugamba munange era nakireka awo ne bamanya nti
baba bakitwala mu maaso bakimanyi tukyagenda mu ki maaso ate ekintu kiri sigenda kulwesaayo ekyo kyali kijja era embeera tevaawo kati natuuka ne nga simanyi bwe natambula nenzirayo wajjajja eno nenvaayo kuba bwe yaŋŋambye ne nga akasuka enzirayo wani nembe nekisigalawo nenjogera nejjajja mukyalo oyo bwe njogera naye aŋŋamba mwanange byajjajjaawo bimanyi sina bisobola kuyamba shirika omumanyi tetwagala bintu bya sitaani wano si mubi naye talina bwasobola kunyamba ate nga naffe tukuze tumanyi nti tebikola ki tebiriiyo bantu kweraguza tomanyi nani agenze kuba tolabanko omuntu agenze ku musawo ndagenze kola ki kweraguza kuba tomanya naye bwe nzirayo emabega